mikwano gyange mwenna abali ku Bukedde TV mbaniriza nnyo nnyini ddala akawungezi ka leero nga bulijjo nze munnakyalo munnasingo Kaloli Sserugga Matovu ntumira abeeyo bonna akalowoozo kwa munnakyalo bassebo abaami mukendeeze kusaasaanya ssente ku bintu ebitagasa famire zammwe abaana be muzadde ku byalo ne mbalekayo beetaaga obuyambi bwammwe n'obbalabangako tambula funayo akadde ogende gye wazaala omwana oyo sireese birowoozo bya buseegu bye muzaala ewalala ne mubeerabira nnyo mu byafaayo by'omwana mu sitole ye n'obulamu ne baba balina kyatuuseko ba digiri ne boogera ku maama nga taata talabikako munnakyalo lowooza ku kigambo ekyo buli budde mbaako ne byendeeta olwaleero luno twagadde twefumiitirize ku kintu ekikulu ennyo ekizze kikula mu ggwanga lino institution ennene ennyo ey'abannaffe abaweereza nga baweereza Katonda nga bayita mu kkanisa ze tuyita ez'abalokole edda ezayitibwanga ez'ebiwempe wadde ekiwempe kinoonya kikubula ekkanisa zo zirina bizitambuza bingi nnyo ebimu bivuddemu abantu ogaggawala aba ne balowooza nti baavuwadde abalala bafunye amaka abalala ne balowooza nti gabafuddeko kale okusoomozebwa naye n'emigaso nagyo weegiri kyevudde leero nfuna omukisa okuleeta omu ku banene beeyo ono nno ye ayitibwa Bishop Makumbi ono wa Gospel Healing Center Erweza Ntebe Road wano ng'ogenda Entebbe mukama wange nkwaniriza nnyo mu program yange nange nsanyusa okulaba njagala okusuubiza abantu tisigenda kusaba tetugenda kusamoni tugenda kuyingira mu kinyusi ky'obulamu bw'abantu baffe engeri gye batambuzaamu obulamu bwabwe number 1 Bishop Makumbi lwaki gwe Bishop Makumbi toyambadde ebyambalo bya Bishop tulaba bulijjo sijjukira kulawulira nti ogenze mu seminary board Katonda yakukwata bukwasi n'akuzulonda n'akufula Bishop takulonda bulonzi mbalamusaako bannange nkwadde nkwanguyiza bannaffe abatulaba ku Bukedde TV tubalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu amannya gange Bishop Patrick Makumbi wanerweza ku luguudo lw'Entebbe ambuuziza ekibuuzo Sserugga kubanga mu lulimi Latini simple Bishop ye muntu akulira awali essinzizo essinzizo eryo nga limu entebe enkulu entebe esimanyi bagiyita batebe n'erinnya libagibwa cathedral entebe ye cathedral n'olwekyo ekizimbe ye cathedral akikulira ye Bishop Sserugga omuntu yenna bw'ayeegombanga ofiisi ate ffe mu lulimi olwaffe batuyita eyeegomba ofiisi y'obwa Bishop aba yeegombye mulimu oba oweegombye mulimu kukola teri Bishop atula butuuze mu ntebe naga Bishop nze nabusoma nayitibwa Katonda okubuulira enjiri era bwe mala okuyitibwa Katonda ne nga kanina okukenkuka mu kusoma Bayibuli n'okuginnyonnyola ate kwegamba okuginnyonnyola nga ne Katonda akuyise okugibuulira ate kikyusa nnyo obulamu bw'oyo omanyi ebintu olumu tubisoma ne tubeera ne passion noga njagala okusamba omupiira njagala ekintu kino naye waliwo ekintu kyala nti Katonda yakuyita okubuulira ate n'ogamba sijja kukoma kuyitibwa buyitibwa naye ate kambisome nembisomera mu Amerika ne bantikkira abazungu ne bajja mu Uganda abalokole tubuulira enjiri tugasizza obulamu bw'abantu kubanga eno ensi Sserugga bw'ogibeeramu nga tomanyi Katonda emitawaana gyonna gye tulina olunaku lwaleero kubanga buli omu kyalowooza kyakola talina kimuluŋŋamya talina gwatunuulira obulamu abutambuza nga bw'ayagala okumaliriza nga bimulemye neyebuuza ye kiki najja mu nsi lwaki Katonda tanzita waliwo abantu aboogera ebigambo bwe bityo naye wabawo omuntu amanyi Bayibuli asobola okuyamba obulamu bw'abantu amanyi Katonda omanyi Sserugga waliwo enjawulo ntono enjawulo y'amaanyi wakati w'okubeera nti oli mulokole oba oli mukatuliki oba oli musiraamu oba oli muki nate n'okubeera n'enkolagana ne Katonda nti Sserugga ne bw'oba toli waka tewali akulaba osobola okukola ekintu ekirungi nga tewetaaga muntu kutambula kulunda nga ne bw'oba tewali muntu ate ekyo kyokola nga tewali muntu ekyo kyoli nga tewali akulaba kyova laba empisa tetuzikolera mu bantu nene emabega nga tewali aliyo
kyokoze nga tebakulaba yeggwe yennyini wakoshyasiyo tokitaddeyo mugamba nti ndage bano nyina kyenjizeewaabo waliwo n'ekikola endala yatandiseewo baprofesa b'e Makerere okweyambisa eddiini okukendeeza obulwadde bwa mukenenya bakoze okunoonyereza ng'abaana bangi abato ba myaka 18-19 abalimu empeke erimu eddiini oba busiraamu oba bulokolo baki nga abasinga obungi balina engeri gye beewazeemu okulwala oba okufuna endwadde zino enkyamu eziva mu bikolwa eby'obukaba. Sseruga ekyo kituufu kubanga eriyo ebigambo ebimu nga taata tagenda bibuulira mwana naye ng'ate waliwo munnaddiini aliwo ng'ate abaana basobola omuwuliriza olw'engeri gy'ayambaddemu n'engeri gy'ayogeramu n'engeri gye yeetwala ng'ebintu ebimu kyova olaba abantu bonna bwe bafuna ebizibu mu maka bwe birema okugonjoolwa bo bennyini baga tugendeko ewa munnaddiini tugende wa sheeka tugende wa haji tugende wa bishop wa pastor tugende ewa omuntu yenna asobola otuyamba. Okiraba ekintu ekyo mubikola ebyo abantu okubasinkana bwe batyo Sseruga lwaki kubanga tuliwo kuyamba bulamu bw'abantu. Sseruga omuntu yenna bw'akula n'afuuka omukulembeze bw'oba toyamba bantu tolina kyokola kubanga ekizibu ekiri mu nsi ennaku zino mutoole muleete eky'ekkumi bayinza okireeta mu bungi newerabira okubabuulira enjiri endala ebagattako bazimba okubafuula omuntu omulamba. Sseruga waliwo enjogera y'okkolokota eyo ate Sseruga leka nkuuli Sseruga buli ddiini yonna mu nsi erina ebigisoomooza abalokole tulina ebitusoomooza abasiraamu balina ebibasoomooza abakatuliki toyinza olaba obeerana omuntu omu yagenda nayogera ekigambo nti okukuuma abantu 100 okukuuma abantu 20 olundamu ente 50 oba 10 tezijja kuyomba ziri omuddo. Kiseruga buli muntu yena ayina ebizibu naye buli muntu engeri gy'abirabamu ne gy'abigonjoolamu ye determininga engeri gy'agenda obiyitamu. Ffenna tulina ebisoomozebwa naye tulina okuddayo ku drawing board n'ogamba how kyatandise kitya kyajja kitya nkole ntyo kivaamu kati bw'ogamba nti ebimu eby'ekkumi tizi bibiri ko kya bayibuli kirungi nnyo era kiwandiikibwa sitewolo ekimu eky'ekkumi kubanga Katonda akusuubira nti oba akuwadde omukisa ate okomewo gy'ali osasule. Kati bagamba abakulembeze abamu ne beerabira obuvunaanyizibwa obulala obunyweza abantu abo baleeta ekimu eky'ekkumi. Waakireetera aba yanywera nga munywevu kubanga omuntu atamanyi kyakukola tasobola kikola. Sseruga ky'otamanyi tosobola kikola. Nina omusajja omu yagenda n'atukyalira nga tukyali bavubuka batoototo mu nnyumba ne tumubuuza omanyi okukozesa blender okukuba akatunda naga yiikyo nakyo nkimanyi ne bamuwa blender yayonoona buli kimu kyonna n'ava watugambye okimanyi. Sseruga ky'otamanyi togenda kikola. Ate wali kibi nga omuntu ng'ekyo takimanyi ogamba nti akimanyi awazinga okuva omutawaana okusoomozebwa n'okudako mbadde nkulaba nakwankunene okusoomozebwa naye nga wadde weekuli omuntu yeetaaga afune obugumu mu bakkiriza abamu. Ate Sseruga bwe tuyitirira okukolokota ng'ate buli omu alina ensobi omanyi omuntu omu yagamba nti osonga munne engalo endala nga nazo nnya zikutunuulidde. Ekintu kimu kye tulina okumanya nga ne bannayuganda ffenna ensi oyagala toyagala omuntu yeetaaga okubaamu n'embala ey'obwakatonda mu bulamu bwe. Bino ebintu bye tulaba mu Kampala waffe oli ayiye munnego oli arayotinze oli akutte ejjinja alikubye omupoliisi afuse gondi mukamwako oli ayiye gondi ayiye. Sseruga waliwo omuntu watukanaga naye senga mbadde Katonda kino nandi kikoze senga mbadde bwenti senga babadde nze gwe bakikozeeko kino kyenkoze ono. Ensigo ey'obwakatonda abantu tuzze mu Kampala kukola sente tuvudde mu kukola sente tutandise okulwana naye ng'ate senga tusobola okusalawo ne buli omu n'abeera n'ayimirira ku kigendererwa ekyamuleeta mu Kampala senga wanjawulo. Sseruga oli musajja mulungi nze nkulabidde emyaka nga 3 tuludde ffenna
naye lwaki okyaliwo lwaki tetukola bantu nga bakusibya akandooya nkuzibwa nojja noŋŋamba omuntu Sseruga ffenna tube n'abantu aboogera mu bulamu bwaffe naye eri omuntu abamu abantu abamu bagondedde abantu abakyamu ne babawuliriza buli lwowuliriza omuntu omukyamu ogenda kukyama kyova olaba Sseruga ŋŋamba bannayuganda omuntu ayogera mu bulamu bwo muntu mukulu nnyo waliwo abatalina kumanya by'oyitamu waliwo abatalina kumanya by'omanyi kubanga level gye baliko tebanna bagituuka kukwatirira ebyo ngada abaminisita batuula ate bakyama ne ba5 tebagenda mu lukiiko luli okitegeera waliwo levels era katukongambye ako kufuna omuntu omulamba kuba mbana ebigambo byange oluggi wiiki yaggwa nalina ekigambo kyerajja nakyo nga kirimu ebigambo bibiri okukula n'okukuzibwa kikulu nnyo kubanga okukula omuntu akula ekirina omukka kyonna ekirina obulamu kikula Sseruga enjawulo gye tulina mu bantu olwaleero ffe twatulako ku lwaliiro omanyi lwaki tulina emitawana mu Uganda wano abaana babuuza ne bakitaabwe hi dad era bwe batyo which is okay but daddy ffe waffe n'olwaleero luno bwe mba mbuuza maama wange oba taata nva ne gye nkukunadde wadde ndi bishop nina abantu Sseruga basukka 5000 benkulembera bakulaba nga singa siggwe singa sibbo abandaba bangi naye siyinza kubuuza maama wange nga neejalise siyinza mugamba hi mam hi ntuulako ono wansi nenzikakkana obwa bishop ate tebukola wa maama maama yakimanyi nazaala omwana aweereza Katonda munene gyali mututuyamuziti musa naye wanonze namuzaala wanonze muzaala kyova olaba nti empisa zituvuddemu Sseruga ne tuzaala abaana balaba ssente byonna birungi Sseruga ffe twasulako enjala kaakati omuntu bw'akubuulira nti nsuza enjala okimanya eriyo oli nga how can someone sleep hungry how in this generation nga takimanyi nze nali mbuulira ebungereza mu Oxford University bantegekera olukuŋŋaana mu Oxford University nengenda ntuula n'abaana emyaka egyo ne muwala wa Clinton president wa America yaliyo kati mbajogera n'abaana bambuza experience gyempiseemu na biki wasomera wa ng'oyogera ne mbagamba nti bannange mbabuulire nasomera Uganda kanga baali bansuubira okwogera ebinene nnyo leta mukikuuma mbogo obwo tegeera kwegamba okufuna omuntu omulamba wakiri olwajja omuntu nga mulamba mu byonna waliwo component gwaba atambula mu kuzaalibwa mu kukola gy'akola ku mirimu mu kwetoola bati najja bwati n'asanga kyaki awantu nawo n'ayitamu n'akola cycle ennamba ey'omuntu omulamba omuntu oyo mu bizinesi akola bulungi omufumbo bwe yakola bulungi buli kimu aba akola bulungi omuntu eyakuzibwa aba wanjawulo takuba mukazi luyi kuba yakuzibwa Sseruga real men don't fight their women their wives abasajja abannamaddala n'omusajja wakuzibwa kitawo ne bwaba yakuba maamawo walekiraba nti kibi wayamukuba n'akaaba wakiraba nti kibi kati okuba waakyo bwaba teyamukuba twena kikoppako Sseruga tulina abasajja olwaleero akuba maama w'abaana be ng'abaana balaba nze abaana omwana owange gy'asomera omwana yatuuka n'agamba dad you need to help my friend nemuga kiki you know her mom wants to divorce her dad because last night they've been fighting naye kiki nti lumu yamukwata n'amusika omutwe n'amukasuka mu ddiiro ng'abaana balaba omutaata abaana boogera oluzungu luli ewaka okuba maama lwaki oteekamu abaana ekintu kye batagenda kwerabirako you hurt their mother okosa maama waabwe nga bakulaba bannayuganda bannange tukole kye tusobola okukola tuzimbe amaka gaffe tulage ekyokulabirako ng'abazadde twagale abaana baffe ate tubeeko ne extent tubeeko nekkomo tubaagale ffe Sseruga taata yatulanga ku mmeeza yekka mwe muli mufumbiro ne maama wammwe kyokka n'atuuka okwagala supu gwe makumbi wangi taata none ebbakuli yange maama wampa essupu naye kakati ennaku zino zonna kalego oyakola muno okuyita
Yeah. ffe twalina nga duty y'obusumaami kwakuta kusumaama abaana abalenzi nga taata bw'aba alya omu ku baana abalenzi talya nga taata akyalya omu ku baana abalenzi ayimirawo awo n'amulabirira mu byonna by'alina okukola naye ng'ekirungi ekiri mu busumaami nga bw'amaliriza okulya alekako ekifu ky'ennyama ekyenjawulo awo bookola naye ng'otegedde nti omuntu omukulu aba obeerawo n'omulabirira n'omuwa amazzi n'omwongera amazzi n'oleetako amulali omulala n'amaliriza ebyo byonna konna kufuga bayirawo nkoze bulungi okujja mu puroguramu eno olwaleero kweno layini kwe tuli kakati kwenyini kwe tuli leero tetuli mu byabufuzi olwaleero tetuli bamuwaana nnyo no tetuli mu kirala tetuli mu bizinesi nakukola migaati na sabuuni tuli mu kuzimba abantu balamba omuntu omulamba kikyabeera osobola okugenda ku Facebook nagenda ku peji yaffe eriko Bukedde TV akabinkano omufuna bulungi waliwo essimu eyange ey'omungalo kwasi yakyama ndimuweerezaamu abantu eri 0772 tojikuba kubanga sijja kugifuna naye kuweereza oko message genda ku simu eyo ompereze message nja kusobola okuddamu genda maaso n'emboozi gy'obadde otandise abazadde awaka okubeera ng'ofuna ekikulu n'ekirala Sserugga guno omulembe gukyuse tetukyasobola kukuza abaana baffe ng'engeri ate ffe gye baatukuzaamu tetujja bakuba kubanga okukuba tekukyusa naye omuntu bw'aba alina amatu bw'oyogera awulira olwaleero ne bw'aba tawulira olunaku lujja kukyawulire amatu ng'agalina okiraba kati abantu abasinga oli bw'omwana bw'amunyiiza ayagala amuvume amukube abaana twogere nabo ekyokubiri tufuneko obudde nabo kubanga abaana abo Sserugga gwe mulembe gw'abantu makumbi abaana bange gwe mulembe gwange nze ne bwe ndivaawo ne ngenda okubeera ne mukama waffe abaana ne mbaleka Sserugga bwe babalaba bagenda kulaba makumbi kati kuza omwana wo ng'omanyi okuza mulembe gwo your generation abaana bo gwe mulembe gwo ekyokubiri basomese tobasomesa ddiini lyokka basomese ebintu bakuguke ono musawo ono yakola mass communication ono yakola muweereza wa mukama ono muweereza wa mukama naye muweereza wa mukama ayino abeere ne profession omusajja omu yagamba atali byamuweereza mukama bwega nti abaana bulana bazaala nyina omwana wange yakola accounting era kamaana afuna ekizibu akawunti sibe nga mukutte nyina looya nga looya muyambako yakyogera mu kintu kyakuba atabwa kityo naye nga agenda okubona nga alina professions nga nnya ennyumba zaabwe mundu architect waliwo agenda kuzibaziba nga abaweeredde naye nakyo nakyo kiramu obulala nti ate abantu abamu baagala okuweerera abaana bwe batasobola baweerera nekyeta abantu okufubeera abalyake essomero gy'obatwala tolina ssente zaayo osala magezi kusala bintu kugatiza ate Sserugga omuntu bw'aba mugezi omwana bw'aba mugezi wonna w'omutadde ate ffe twavaawa ngamba bagende nekirala focus eno mu bulamu okubeera n'ekirooto omwana mukuze zuula potential eri munda mu ye asobola kukola ki ekikulu ffe abazadde tetwala time kumanya potential z'abaana obusobozi bw'abaana baffe kati wena nolira omwana oba kino kiri baaki kino Sserugga omwana gwakeri nkya n'ozaala ng'oyagala kino kiriba leero no kimpemono omumazi kuba ebigambo Sserugga by'oyogera n'abaana bo they will either inspire them oba bigenda babbika kyova olaba si kirungi wakati ng'oyogera okwogera ebintu ebyetaliimu nsa Luganda bakiyita ndowooza obutabeerana ebigambo ebitaliimu nsa abaana bo bagambe ogenda kubeera doctor I'm proud of you ogenda kubeera doctor you're going to be this n'omulaga nti work hard nakubakanyiza naganda ddala ngenda kwaloya ye n'omulekaawo kandabe how do you do history you know CRE how do you do divinity okola otya okay let's see katulabe nja kuyambako oyogera kuba bazadde bawa abane wamwe jambere Kampala mu ntebe zeewuba oba bazadde abe wange ddala bye basoma bye bimu omwana w'ekyala akola CRE akola English akola geography akola commerce economics naye akima amazzi ali sente alima mu lusuku abo tebavaayo woowe be basinga okuvaayo bayinza obutasinga naye nabo bavaayo
avayo nga muntu mulamba avayo nga muntu Yo muntu omulamba gwe tugamba Serugga ebizibu bye tuyitamu bitufuula abantu Serugga olwaleero bw'obanga wakuliramu waggulu kitaawo matovu awo mulemirembe omwogedde kitaawo matovu Serugga kitaawo senga Serugga wazaalibwa taatawo akututte mu ssomero lya Bay International buli kimu kyonna olya magi bata biki kanotuuka okwogera nga ennaku togimanyi tolina kyoyogera Serugga togenda kwogera nnyo mu bulamu bwange eno ensi eyagala bantu baweereza mitima olwo nagambye nti bannaddiini boogera ki ku woowe ali mu ggwanga muno bano balwana bano bayomba bano beekalakaasa bano babba kuno kitta abantu ono abimpereza ekaggwa asinzidde mu kirokole mwogera ki mwe bannaddiini ku woowe abantu balina kumanya Serugga ensi eno tujjudde obutamanya makumbi wemba nnina ennimiro ekintwala okulekanira ku luguudo ki ngende nnime bwemba nnina ente zange 3 ekintwala ku luguudo okulekana kiki abantu bazuule kye basobola okukola bakikole n'obulamu bwabwe bave mu bikukola ebitagasa eno ensi bw'oba togasa togenda kuyamba mulembe gwo ono agambye mwami Serugga bali kukola programu ezimu ku programu ez'amakulu ziwakatukolera wano ng'otuweereza era bali kuleta Bishop Makumbi kwogera kubeyogerako naddala ebyamaka andagidde we bali kundagira ssebo mbondeete ku mwami Kirumira anyumye ku bizinesi mukulu Kirumira owulidde mbagala jogere ku bya bizinesi bate bamaliriza ne silent but thank you for the show waliwo nagambye nze mugerwa mu Nabukuya lwaki bapasita basinga boogera ne American accent number 1 yesooka ekyokubiri is polygamy allowed okay nkiddemu lwaki bapasita boogera ne American accent we are exposed to that accent yes we have associated with them ate twagala we love what we are doing katonda atuisa okubuulira enjiri ate we don't only minister tetuministeringa tetubuulira bannayuganda bokka we are international ayogedeko ekirala ekyokubiri agambye nti abakazi abangi it is not allowed bw'oba oyagala okimanya 1 Timothy chapter 3 verse 1 omuntu yenna alina okubeera n'omukazi omu ow'obuvunaanyizibwa akongeddeko ekirala oyogera ki mu bufunze ku nsonga y'ebisiyaga ey'ebisiyaga ekibi kiba kibi I condemn it kubanga katonda takyagala yateekawo omukazi n'omusajja marriage is between a man and a woman ekyo tekikkirizibwa era ekyo nange nkikondeminga nkibuulirako nenkiwakanya naye sisobola kuvayo kwekalakaasa mwanyinaze akola mu banka mu DFCU bamuyita Teo mukyala Teo agambye we balenye ebigambo byogedde twogere n'abaana baffe ebigambo ebyencouraging okutambula bagenda mu maaso abazadde beetaaga saddaaka naye abazadde beetaaga saddaaka z'abaana sekere kyabalategeeza kyakirugule abantu bayamba abanaku agamba nti balina okuyamba abanaku kukola saddaaka okuyamba abanaku sacrifice okuyamba okwerekereza okuyambako abatali bulungi kubanga si bonna nti bali bulungi waliwo nagambye avas mu bayibuli ekkiriza abantu okubeera bishop ani yali abaddeko bishop mu bayibuli Andrew Sinzidde Wandigeya ekyo tekijja tuyamba ekyo kubeera nagwe waliwo ngitomedde butomeze message sifudde wevudde message zo nyingi ze bampereza wano simanyi bwe nsoma nenzimalako zonna naye nga ngenda kukola omulimu okusobola okukola nti zisoma njagala nga ngenda tugenda mu kuwummula kuno muba n'olukuŋŋaana buli mwaka ebyo oluyita linnya kyo oluyita recover all ye paati ya recover all eyo recover all Serugga nabonaabona nalaba ki ennaku naye wakati nga ndokose nensaba naye wakati mu kusaba nenkwata bayibuli nengibikkula nengwa ku lunyiriri luli mu Yoweri essula 2:25 nti laba ndibaddiza emyaka akakyaka akawuka akasaanyi gye kaalya nenzikiriza nti Katonda agaba omukisa ogwokubiri kyonna kye walina ne kigenda kisobola okukomawo kye tuyita recover all yensonga era
tuli wakati mu recover bwa ina makane gagenda amakane bwa business negenda seruka wakati mu Kampala wano ne mu nsi yonna buli muntu atambula mu luguudo alina ekyamubulako era agamba kati nti singa afuna omukisa ogudde ne kikomawo kati ffe weetuli wiiki eno erweza eno wiiki eno abasajja ab'amaanyi mbaleese okuva mu Amerika Bungereza n'abafa abaawano lwaki waliwo ebintu by'olina okubeeramu okuwulira kubanga abantu bakyuka olw'ebyo bye bawulira. Tujja kwongerako awo naye Facebook page yaffe eri Bukedde TV akabinkano awo ojja kuba nfunye message n'ababulire muziteeka nziraba wezima zitaddewo dda kamala okunywa ku lwendo lw'amazzi nkomewo.